eze ekulaga amawula agenja okuva mu sazali abwe kula mubende wabula embozi ezimu esinze kweza amanyi kubadeyo ekibattaka nga muno nakuzo omwezi nga sato mulumu omwezi ogwo musanvu bananyi nitaka okwali nava mire ne kosa ne bawe battibwa nabamu babu kawone ebisago nabantu bali nga 55 bataiza namba ne mukosikiriti ne mukuo mugongo nagwa byakuje kutaka bamwalula ne bamusika watinga bamutwala eri munene nebwa tukamu webuti sona mu isabu sibwe bati Gezeza kukutasa tata ninda vanga nimeridua Kupatandisomu kono obubazi Mami tumusime ya mkonyo obubazi Gomchalo unu mama angu mtona ava Nina alemeridua ubuzito wa ino kuduka Katika alemeridua Ngeza kukumtira ugadi Nivante mejambia mtuwa wanajemulava Doza no mugumugula bagubanku yimbulago. Nsaba anti-corruption ingire mu nsonga eno okusobola okwata abantu bano bonna. Chairman LC5, tuinawo LC1, tuinawo Councillor 3 we madudu. Wabwe bamala okukola ebyo ebyabwe. Bagenda wa memba wabwe wa parliament. Kubanga okutta bannannyini ttaka teba solution ya kumala obuzibu ili kutaka. Obumenyi bw'amateeka mu mwaka guno nabo bubadde abaana abaliwo nga mugombola lya Kalonga mu district y'e Mubende abantu abasoba mu bataano nabo babugulamu obulamu oluvannyuma lw'okulumbirwa bw'omugagga ensimbi ezisoba mu kade 15 abaganyazi bakulita nazo wabula mugezaako kutaasa ensimbi zino walina omusirikale wa poliisi eyalugulamu obulamu Zabadde sawa munana nedakiika bbiri ogw'ekiro ne mpuliranga enduula evuga ng'enzigi bazitema n'enfuluma kati waliwo muganda wange n'ankubira essimu bwe nafulumye ne musanga ne tambula ne tujja twasiŋŋanya ababbi nga bali wano ku lukubo nga bakuta amajambiya bagamba ayingirawo yatemwa so abantu bakasuka amayinja tukasuka amayinja ababbi okutuse badduse naye ng'abamu baalinnye mu lukomera bali munda nga omugaga fishi bali munda bamulumbye ng'era bamutemye ne bamuteekako amajambiya omwaka 2023 okumanti gubadde mwangu ebikolwa bya Sodomu na Gomola byalabika mu district y'e Mubende n'essomero erimu akulya ebyenjigiriza ebisokerwako muli kyo kaducu yaligalawo oluvannyuma lw'okusanga ng'abaana abalenzi bali batunzibwa mu mbuga za sitaani That the parent may say that they want to buy another mattress. Let them say it together. But so, the parent is supposed to be guided by you. Always, by Why do you assume that whatever they say is right? Najebuli kati bana mubende bachasambya nyumanga janzi oluvanyuma lw'okufunda omukisa nabo ne bagaba ku musayi ng'enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka ez'okumalawo ebbula ly'omusayi mu ggwanga nga nsi z'omusayi soma mu 13 ze zaakunganyizibwa nze endoka tumusiime BBS Terefina wano e Mubende.